Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning our viewers. Tuwanirizaako nnyo ku YouTube channel yaffe eno eya Dr. Hajat Kuthum Muzata Official. Ku program yaffe eno eŋŋanzi eya Girl Child and Women Empowerment ebatuusibwako foundation zaffe bbiri ya Sheikh Nuhu Muzata Bate Foundation eri ku eyamba ba orphans ne Muslim Women Foundation eyamba bannamwandu. Ng'olunaku olwaleero tuli ne Commission of Prisons Mr. Frank Baine Mayanja ngaze okwogerako gye tuli ku nsonga z'abakyala nga bwe munaawuliriza. Mr. Frank, you're very welcome. Thank you. Tusanyuse nnyo okulabako. Buuzaako ku batulabako leero. Abatulaba n'abatuwuliriza amanyi n'eddoboozi Frank Baine Mayanja, Commissioner of Prisons, Sekamu w'ekitongole eky'amakomera. Sanyuse okubeera ku mukutu guno ogwa Dr. Hajat Muzata Official. Kwogerako ensonga zitali zimu na zimu ku bikwata ne constituency eyo gyembeera abo benjogerera abatasobola kuba nti bali wano naye era nsuubira bwe tugenda okumaliriza nga tutegeeraganyeemu bwe biba tebiwedde era nja kukomawo wendi. Tuyenzanyise. Covid abatwala ati eyo. Covid atuyisizza si bulungi kubanga omulamu gwaffe kulaba nti abasibe bagenda mu kooti ne batambuza emisango gyabwe ne bafuluma naye ate kooti bazigala kujja keza entonotono. Kyakubiri nti poliisi yeesigala ekwata etuleetera era omujjuzo gugenda waggulu wano nga tunaagenda mu lockdown tubadde tuzeeyo mu 59,000 gy'abasibe naye ate kati tugenda mu 60,400. Ekitegeeza beyongeddeko bungi. Beyongera kubanga abandi badde bafuluma tebafuluma mu kooti kubanga buli lunaku tutwala abasibe 16,000 mu kooti. Abasibe nga 5 baba bamaliriza ebibonerezo byabwe nga bafuluma. Kati engeri gye basiba transport ez'amadistrict n'amadistrict n'abo abamala obusibe tebatambula. Abandi badde baddayo mu kooti tebasobola kugendayo, so omujjuzo ne guba nga gweyongera. Ate abamenya n'amateeka gagundi ga Covid era ne lockdown nabo nga babongerako, so omujjuzo gubeera gweyongera wako. Naye eyo tuminayo ku Covid eyo Covid tugiina tetuyinza kugamba nti tetugiina kubanga ekiri emabega eri kyekibeera n'eno mu maaso. Naye obujjanjabi bwe buli obujjanjabi Mukama abadde akyatuyambye nti twakafuna abalwadde 1312 mu abo abasirikale ne famire zaabwe balinga 17. Abasinga basibe naye abasibe Mukama era akyatuyambye twakafiirwa omusibe omu ate yafa mu December naye bamuleeta nga mulwadde muyi. Abo abasirikale tubaddeko bulungi naye ennaku zino 2 tufiiriddwamu abantu 2, omu nga musawo yadde abadde ali Mbarara nga yagenda okwongerako ku bitabo bye era Covid bwe yajja n'aba nga ajjanjaba abantu naye yafiiridde Mbarara. Dr. Ndema ne tubeerako n'omukyala yafudde ne kubeerako n'omukyala wa staff. So kati be abantu basatu tubala. Tulina amalwaliro ag'enjawulo ag'abasibe, tulina ery'Ejjinja, tulina ery'Eggulu, tulina Moroto, tulina Mbarara. Kati tugezaako olw'ennamba tulaba ennamba ezeemu ate okweyongera kubanga abasibe abawera nga 9 balwadde. Kati tugezaako okukiriyaringa Kampala remand efuuke HDC nga tugyongerako twagaagalira. Tusaba Mukama atusaasire embeera eyo etereere. Kati Mr. Baine, olunaku olwaleero twagala omulamwa gutambulire nnyo ku bakyala kubanga channel yaffe eno eri nnyo ku empowering a girl child ne abakyala okutwaliza awamu. Kati olowooza oba actually omanyi sinakulowooza ba kati eri territory yo kiki ekireetera abakyala okugenda mu kkomera? Abaana b'obuwala n'abakyala bwe mba njogerako ku nnamba kati tulina abasibe abakyala 2,500 mu 84 ku mitwalo 6,400 kitegeeza nti bali bitundu 2 ku 100. Ate ekyo ne kiba nti kirungi muko yadde kubanga population y'abakyala
nene nnyo naye batono be bayingira naye tekyandibadde kirungi nti yadde n'omu naddala omukyala omanyi omukyala muntu wamaanyi nnyo nakazadde w'eggwanga kuba nti ayingira mu kikomera kati kitandikira ku ki nti naddala abasibe abasinga abakyala bali mu kkomera kyetuyita crimes of passion okukontrolinga obusungu kizibu abakyala gye bali era balwana nebemugenda mu madde okutta omuntu bwe babusungu obutamanyijinga busungu ate ndowooza kya butonde nti engeri gyabasinga bamanyi mukyala nga tisirina amaanyi gakuba musajja omu ku omu oluusi anoonya ekiti neyeetaasa oluusi oli ajja n'akugwira bubi naawe ekyoyina kyokozesaako so kyova olaba nti emirundi egisinga bw'olaba omuntu nga watuuse nti oli asse munne kiba kitegeeza nti aba agezezaako okuliyakitinga ku biki ebibadde bimutuukako okumala ekiseera era ogenda kuwulira nti ono omukyala yatabba naye ebbawe yamukuba oba muyina obaki naye ogenda kutulesinga nosanga nti anti ono omusajja abadde mutamiivu olwakomawo oba mukyala we olwakoba katono naye n'agamba banankuba ntuukewo kaneetaase nawe bano ab'obusanga obutono lwakuba nti abawala bano bakola mu bifo ebirinamu obuzibuzibu nga saluuni ng'amabaala kati buli kibula batandikira ku bo ekizigo kibuze mu saluuni bagamba abakola mu saluuni mwemusoose awo kasitoma ze esimu ye ebuze bano abakola mu saluuni kwe batandikira of course abalala ba house girl ebiki ebituuka ewaka yes yadde nabo bampisa mbi naye naffe ababakozesa oluusi tetweyisa bulungi ebyo byebimu ebiviirako bano abakyala kuba nti bali mu makomera naye mulimu naabo abazaalibwa n'emitima emigumu kubanga robalies ezimu mulimu abasibe abakyala bali ku robali yadde si bangi naye nga mwebali abasajja bamukozesa nayimiriza oli nannyini muloka aba akyetoolola ne bamukwata oba yapangisa owa booda amanyi nga nti banne bali wali mu maaso bwatuuka n'agamba yimirira ono oluyimirira ng'avaawo nga bali abasajja bakolagana nabo ne bamuyikira bwebityo ebyo ekyendaba byebisinga naawe oluusi mulimu n'empalana eziva waba tosobola kukolagana ne mujjawo oba tosobodde kukolagana ne nazaalawo oba tokusobodde kukolagana ne mulamuwo ojja kusanga bamu abakyala nti baawe yafa ayina ebintu bingi bali abasigalawo tebalina bintu naye bobalowooza nti ebintu byabwe si bya mukazi so nga omukazi yakola ebintu nebba kati awo mukunyolagana oluusi bamusinza eddoboozi nayingira mu kkomera era agenda kuvaayo era bwagenda kuvaayo nga byonna babitundatunda dda n'abaana be bagamba okulabirira tebasobola balabirira so mubeeramu n'empalana bweziti so ndowooza byebimu ku ebyo biviirako abakyala kuba nti bagenda mu kkomera naye bw'olaba kusinziira nti ebibasikiriza nnyo okugenda mu kkomera byawukako katono n'ebyabasajja omanyi abasajja balina ekizibu ne bwoba omukyala akusinga omusaala kitegeeza gwolina okugula engoye gwolina okugula emmere ewaka so ebibatwala biba bingi kyova olaba ne risks bazikola nnyo so ate ne society yaffe eri patrinio nti ensonga ennyingi ez'abakyala ziggwera wabweru wa kkomera kiba kiyitiridde oli kuba nti ayitawo n'agendawa mu kkomera kyova olaba enamba yaabwe esigala nga eri wansi ate y'abasajja nga bwekolaki bwe yeeyongera ate n'ekirala naddala abawala baana bawala abazadde babateekako eriiso lyogi nnyo buli kyomuwala kyagenda okukola maama waayina okimanyi taata waayina okimanyi abagenda mu bivulo babakugira tebagenda naye abavubuka koweza emyaka 16 teri ayagala kumanya ki ekikufaako kati eyo gyogenze gyofunira ki obuzibu kyova olaba abavubuka abangi era ba ending up mu groups enkyamu ba ending up mu makomera nti tufudde nnyo tuteera kufa nnyo ku baana abawala ate ne twerabira abaana abalenzi kansobire nti naffe
much as tuli ku girl child nabalenzi tunayongeramu amaanyi okubabuulirira kubanga in fact ne bonokyongerako noolaba nti these days tuyina basingle mothers bangi lwaki kubanga buli omu agezaako kutetenkanya n'atereeza omuwala abadde engeri ky'omukyala ewaka naye teyafaayo kumanya nti ono omwami anaamuwasa ye wamuyisiza mu biki so iyo oli amanyi bw'aba azadde ojja yali ajja kwefaako na mwana ebyo byakuzaala ebiddako tobimugamba ayina emyaka 4 akyayagala kusula mu nyumba ya taata we ekizibu ekitandika ganda maama ze sente sizirina mpa sente tusobole okugula emmere ewaka kitegeeza nti omuvubuka tebamutegeka kubeera nti ajja kubeera taata ajja kubeera mwami ewaka tafaayo yoba yawasizza oba tawasizza saawa ezinamukomyawo zasimye zajja okukomawo emikwano gye yayina eri gyatambula nayo nga tanawasa era ne bwaba awasizza tayagala giteeka wansi so nga change from bachelorhood kudda mu bufumbo it's a very big transformation if you don't understand what tukitegedde ekuviiramu ebizibu bingi nange ebigambo ebyo nga birungi kansuubire nti abagoberezi babitegedde bulungi kati ntera okulabako wano ku media naddala ku TV ezimu nga mulina programs ez'abasibe abo balima ne mbayigiriza okulima n'okutunga bana bakukuba essero kati abakyala bano bino balina programs ennungi ennyo bwe zityo ez'emikono yes omulamu gwaffe kusinziira ku ssemateeka tulina ebintu bibiri nti abo bakyaliremba n'emisango kubanga batwalibwa mu kkooti emisango gyabwe ne bamaliriza emisango gyabwe abo kkooti bemaze okusalira ekibonerezo nti balina okutuweebwa tubabangule tubajjemu kiri ekyabaleeta bagenda okufuluma nga bampisa ate nga basobola kukozesa emikono gyabwe nze omanyi nasomako obusomesa kati era kino nkyogera nti era nakyogera bwe tutaddeyo ku mulamwa gwe twatandikirako nti omuntu omutraining olina okutraininga ebintu bisatu bagita triple H model olina okutraininga omutwe notraininga omutima n'engalo nti omutwe gwo gwabya okusoma knowledge you pack it in the head naye nga knowledge gyopakinze bwebanga oli talina attitude agitransforming emikono neekola the transformation byokola tebirina mutaabo tebijja kukosa kyova olaba oli akugamba alina first class degree naye ali ku street atambula kati first class wagisoma muki wewali ekizibu kati ffe ate ffe gye tuli kubanga okubangula okwaffe kwe kulaba nti bano batuleetedde balina obuzibu ne society kubanga oli okugenda mu kukomera tekitegeeza nti gwe kyetuyite ebikolobero bakiyita deviance nti waliwo society engeri gyerina okubeeramu bwebeera famire mulina okumanya nti saawa 3 tugenda kuli ez'ekyaggulo oba saawa 7 za lanki kati waliwo oli saawa 7 nga mugenda ku lanki yeye lwagenda mu kibuga nga tayagala kubeeramu so kati omuntu bw'abanga ayagala kukola ebitakkiriziddwako wano oyo gwe bagamba nti amenya amateeka kati okumutwala eri aba ayagala kumuzzaamu mulayi kumanya nti buli wonoobeera society gyonoobeeramu ne bwonoobeera omu babiri waliwo amateeka golina okugoberera so kyova olaba effe tulina okubangula kati okubangula kuno si ekisookera kwebeera discipline era bw'otuukayo ne bw'obeera n'engoye zewagula $1,000,000 tuzijjamu ne tukuwa yunifoomu yaffe gyetumanyi nti kukakanya naliko luzira nga bafukamira wansi kati gwe bw'oba wamanyira kuyimirira ku bano ogenda kubuuza omukulu osooka kusitamu olina okukimanya nti ebintu birina okukolerwa ku saawa 11 balina okukubala saawa 6 balina okukubala bala 1 2 3 kubanga omulimu gwaffe gwakutereka toyinza kutereka kyotamanyi nti oterese kati ebyo byonna babiyita mu mutwe kukuzaayo ku layini kumanya nti obuyinza bw'olowooza obuyina waliwo abalina obusinga ku bubwo n'olwekyo olina okugoberera abalala gye bakola bw'oba wakubeera n'emirembe kati biki byetukola naddala ku bakyala mulamu gwaffe mu kubangula nti mulimu abasoma formal education kubanga tukimanyi oli yali ali mu senior 2 n'afuna olubuto ne bamugjamu kati
yaviirawo awo omulimu gwe yafuna gwe kukola mu saaluuni ne bamukwata azze mu kkomera. Kati omuntu oyo olaba nti teyandibadde mukozi w'ebyambyone naye sisitimu gye yayitamu yetaali entuufu. Kati womugamba nti naye omanyire waliwo ebiri ebitabo byotasoma, kati wano olina time oyinza okusoma nti kati netutandika formal education. Kyova olaba noono omukyala eyalwanyisa death penalty Kigula Susan, she's a lawyer. Amateeka yagasomera muki mu kkomera. Era nakontestinga because yali ku death row ne banne 16 ne balwanyisa sentence death penalty era nebanga ekyusiddwamu teyavaako naye nebanga ekyusiddwamu abasinga ne bawona abandi badde batebukalaba. Now kati oli amanyi nti nze nali njagala kusoma bwojja mu kkomera oddamu n'osoma nobanga people bakulaba ng'oli mwesimbu so because byoyiseemu. Now then netugamba nti kakati waliwo abo abali mu kkomera kubanga ekizibu kye tamanyi na kusoma tukiyita FAL function kwaba abakyala abatasobola kugenda mu bya academics tudda mu bya mikono kyetuyita vocational training. Kati ku vocational training basoma ki? Ne basoma okulima zino zi backyard gardening, ne basoma okulabirira ente kubanga buli kkomera ery'abakyala at least waliwo ente ze bakamamu amata ag'abaana n'abakazi baanakawere. Of course ne bayiga okukola ebibbo crafts. N'amakomera agatali gamu na gamu galina zisaaluuni kubanga amateeka gagamba nti omukyala bw'abeera mu kkomera era alina okusigala ng'anyirira. Ndowooza ojjukira ne lwewagendayo osanga nga banyirira nti omusibe omukyala anyirira kubanga waliwo bye babalekera bo babalekera ne bwe ziba rings bazisigaza. So naawe ne babayigiriza okubeekinga ne bayigiriza okukola sabuuni candles nti biki kubanga abakyala tebeetaaga nnyo bino ebyawaggulu byetaaga ssente nnyingi. Buno obulimu obutonotono oba obukugu obutonotono baba basobola kubutambulirawo ne beebeesawo nga bafulumya kkomera. Naawe nga bwe nayogedde ti mulimu abo abatamanyi kuwandiika ti ebizibu bamuleetera ekiwandiiko n'ateekako ekinkumu nga tamanyi. Kati bagamba nti anti bwe wateekako ekinkumu jangu tugende nti nze nateekako saamanya. Kati abo ne tubayigiriza kye tuyita functional adult literacy. Kati agenda kuvaamu nti asobola kusoma bayibuli, bw'oleeta ebbaluwa agisoma, bw'aba atambula asoma kipande ne kiba nti kimutaasa okutaddamu kuba nti akola ebikolo bye. Era kino kituyambye nnyo nti bwe tucekinga rate yaffe of reoffending bwe tubangula abantu 17 be bakomawo kwabo 17 abakazi babeera 5 12 babeera basajja. Kakati wano mu kkomera bwe mubeera n'abakyala bano kubanga mukunnyonnyola mulimu bana bemubeera ababa basibiddwa naye nga mu butuufu teyazza musango ng'oli bamuleetera ateekeko ekinkumu nga bambi tamanyi. Kati nga mmwe ababeera eyo mu kkomera mulina engeri gye mubayambako oba ne mbafunye ku balooya? Ekisooka nti abasibe bonna okutwaliza wamu ekisooka okutuuka ku musibe ye psychological challenges. Era tulina be tuyita psychosocial support workers aba bayisa mu counseling kubanga counseling kintu ekyamaanyi. In fact my personal experience kyanguwa okubeera n'abasajja 1000 nga basibe than okubeera n'abakazi 50 nga basibe. Lwaki? Nti abasajja osobola kukola group counseling ne bawuliriza oba ne bagoberera ne bayambibwa, naye abakazi bo bali particular bakolera ku interpersonal. Ayagala kujja na kizibu kye mu confidence akikugambe naawe omunyonnyole ogeze osobola okumukansolinga biki ebivaamu. Now of course ebizibu ebirala bye bagenda bafuna nti okusoma kwabwe kuliko wansi yadde abasibe bonna illiteracy level is about 80%. Kitegeeza nti abasibe 8 ku 10 ekizibu kyabwe butasoma. So naye abakazi ate kisukako. So kati kwe kulaba nti tuba tulina ebibiina ebyenjawulo nga abaparaligu
waliwo ebibiina byanakyewa bajja ne bayabawo obuyambi kuba nti babagaidinga mu biki balina okutambuza emisango gyabwe. Naye of course ebizibu by'abakazi byo bingi mu zino programs kubanga ye omukazi ojja kusanga nti obuzibu yabufune wabba. Bw'aba ali mu kkomera osanga yalina abaana nga 5 era abakimanyi nti maama bw'atabeera waka era abaana bali muki mu buzibu. Abasajja ndi musajja naye oluusi tulina naffe obuzibu bye tulina nti omukazi bwe bamutwala mu kkomera onoonya mukazi mulala n'owasa ne bwerabira. So gwe omusajja bwe bakusiba omukazi asiiba atambula alina okujja kukolaba mu kkomera. N'olwekyo nti babasuulirira nnyo nga bali mu kkomera. Balumirwa nnyo famire zaabwe kubanga amanyi abaana ajja kusanga babagobye omusajja yawasa omukazi omulala. Ab'eŋŋanda oluwulira nti ono mukyala abadde mu kkomera batandika okumustigmatizinga nti anti ono yawasa omubbi. Omanyi buli omu agenda mu kkomera balowooza mubbi tanti oyo mutujju. So kati nekiba nti ne bwabeera mu kkomera ebiseera ebisinga abatamanyi wagyalaga abamu bajja nambuto kubanga poliisi bweba ekwata tegenda kucekinga nti oli lubuto oba toli lubuto tetujja kukukwata. Bakukwata oluusi olubuto lulina na wiikisi nga 2 baba tebamanyi wano bwe tubanga tubacekinga bwetubategerera nti naze n'olubuto oluusi luba lukuze. Kati olugenda mu kkomera bawe tamugoberera teri amugoberera kitegeeza nti agenda kutambula na lubuto luno mu mbeera z'ekkomera nga talina buyambi kuva bweru n'okuzaala omwana azaala wa gavumenti. So kati awo nekiba nti bafuna obulumi bungi nga bwekimanyi oli mukyala. So kati abaana bano omwana wano muzaalidde mu kkomera taata wo banamukkiriza oba tamukkirize embeera ki okimanyi nti nga ne educationist nti omwana from 1 year to about 10 years those are the most critical if you use the hedonic approach where the brain is a blank slate keeps on printing. N'ekirala tukimanyi bulungi nti even when you are pregnant the prenatal conditions bw'obanga maama w'omwana toli bulungi this imbalance in adrenaline waliwo engeri gyefekitingamu omwana ono nti bw'anaaba azaaliddwa ne bw'aba akuze ajja kugira emotional imbalance. Santi anti oyo maama we yali musibe naye omulaba agenze mu kkomera. So the damage was done ng'akyalina mu lubuto lwa maama we. Nawe bwe bavaayo okimanyi nti ewaffe omubbi w'enkoko omubbi w'akasimu eyalwana eyatabba eyata mujja we bonna bali awo. So eno ye community omwana gy'azaliddwamu yadde bamaama tubaawula naye nabo bamaama bava mu nsonda ezitali zimu na zimu. So kati building ono omwana omujjamu kyobulaba gavumenti egamba nti omwana bw'aba aweza omwaka gumu n'ekitundu talina kubeera mu kkomera kubanga bw'abeera mu kkomera aba agenda kuyiga bino ebyamakomera. Kyobulaba nti tuteekako ne zikindagateni naye jjukira nti ono omwana obwongo bwe it is very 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 sensitive bapiikinga anything gwe nokirowooza nti talabye aba akiraba aba akimanyi. So that is why ate ebyo byonna biddaa kuki ku maama we. Now ne tujja tufuna obuzibu obw'amaanyi nti omwana awezeza emyaka 2 twegayiridde maama we n'omugamba omwana agende akugamba nze wakiri wasitira wa mwana wange talina gyalaga kubanga gyagenda tebanjagala oluusi talina nabeewaabwe tomutwalira maama we n'omugamba kale waliwo bino nga maama watooto nga bijja ne bigamba katulabirira omwana tuzatambwe simanyi tusobola muwaki mwana wange. Oluusi of course balwawo naye ne tubakonvinsinga ne bakkiriza naye n'omwana lwatasuze na mwana era okiraba kimubeera ku mutwe. Now tebalina buyambi balina psychological challenge bali unsure tebamanyi gye balaga obusibe nga buwedde. Kyova olaba singa era waliwo projects ez'enjawulo bandiyambye omukyala ava mu kkomera ekisinga abatamanyi waali n'abalala ne baddayo ate mu kukola ebyambyo ne kubanga avudde mu kkomera tasobola kudda waka tasobola kudda ne gye bamuzaala alina okusigala awo ki wakati yadde ne bw'aba akuguse asobola kwekolerawo ebibbo asobola kukola migaati naye ayimiriddewo. Now ekizibu ekyamaanyi ekiriwo nti abasajja bw'afuna ekizibu mu kkomera atuwa order nti kali akabanja akeeri mu katundu nfune sente ntambuze omusango
ku bakazi 100 ojja kusangako omwe alina property ejagamba nti mutunde property eno mufune lawyer muve muki mukomera. So ne babanga banjawulo nnyo naye abasirikale baffe n'abo social workers bagezaako nnyo kuba nti kubabudaabuda era tusaba bamala obusibe waliwo n'amala obusibe n'akugamba mukama wange nze ngenzi naye lwaki temundeka wano kubanga at least wano ndi sure nja kulya omwana wange nja kumulaba bamulaba kati gyendaga simanyi naye nga amateeka tegakkiriza. Kati commissioner emiggo gino abasibe bano lwaki mubakuba emiggo? Ekyokuba abasibe kyagwadda naye okujjako omanye abantu baffe tukyalina stereotype. Waliwo ebiseera biri nga bakatiikiro bakuba kino when nali nkola masters era nagikola mu makomera nti mu rehabilitation programs na history of prison. Kati bw'olaba nti eyateekako ekkomera teyaliteekako nti kifo kyasanyu n'ab'amatwale bajja wano okuteekako ekkomera nga baagala kulaga oli atayagala kulima atayagala kugondera mateeka bw'alabira kwona ali munda aba alina okukola ki kukkiriza nti ebisijja kugendayo. So punitive the system was punitive nga kyengamba nti okubonereza kyekyali system ey'amakomera naye buli enkyukakyuka y'ensi yonna tugenze tukyuka netudda mu kyetuyita correctional service. Correction kitegeeza ki nti oli azze ayina psychological problem olina omuyambaddeyo. Ate ekyamaanyi ekiriwo nti abasinga bali mu kkomera lwakwagala bya bwereere nga tebabikoleredde. Kati mu kkomera olina okuteekayo program y'okukola so that attitude y'ono ogw'olina amanye nti bwemba bwakunywa amazzi gano waliwo cost eri attached mu bye nina okukola. Si kugamba nti bwenalaba hajat ayina amazzi mulebese nzitula amazzi nkoleki nziruke kuba nsobola kudduka. So kati awo wewali discipline issues naye ebyokukuba byavaayo okujjako mu kkomera bw'oleeta effujjo baba balina okukuza mulayini olina okugoberera amateeka gonna nga bwegali bw'ogezaako okulaga nti nze sikkiriza balina okukaka ogoberera eki amateeka. Mr. Baine oba abakyala bemutakubanga abasajja mubakuba bawaliwo betulaba bajja nga bawenyera ku TV anti kati ekizibu ekiriwo kiri kimu kino nakyo kankyogere nti wefe ewaffe wewasembayo bulijjo bwebaba bagenda kukwata oli apye bodaboda wano bwebaba bagenda mumukwata bamukwata mu ngeri ki bakuba mu ngalo ne bagamba tugende oba webatandikira okukumukuba. Kati ekizibu ekiriwo nti bano abamukutte bamala naye essaawa 2 poliisi amalayo essaawa 48 ekiseera ekisigadde alina okukimalawa mu kkomera. Kati bwe bw'omusanga mu kkomera ng'awenyera oyinza olowooza nti obuvune avuya kyova olaba omusibe bw'aba ajja ewaffe tulina okulaba enkovu z'olina oleme kumala wiiki n'ogamba nti anzina enkovu ozirabe ziri ku mugongo bazinteereddeko wano tuziwandiika. So ebyokuwenyera siganye oluusi waliwo enkwata gye bakwatamu abantu nange njiwulira buwulize oba njiraba bulabi nga obugirabo naye ewaffe sisitimu yaffe eri standard buli kintu kiwandiike buli kintu kiri ku oda ogwefu ofuna ebizibu nga gwe toyagala kugoberera amateeka nga bwegali. Okay, nga tunatera okumaliriza commissioner waffe omulungi n'akabuuzo ke njagala okubuuza eno abantu balina akantu ke batera okugamba oba katuufu nti eyo mu makomera mbu waliyo abantu oba nkyogere ntya kwegamba nti oliwo aba ayinamu akasente ke akkirizibwa okulaba mukyala we oba omukyala oba munakasente akkirizibwa okulaba omwami we kituufu? Ebyo si bituufu kubanga amateeka getulina tegatuwa buyinza obukkiriza abantu okukola ki okwegatta nga bali mu kkomera. Ekirungi nti amakomera gaffe gonna ag'abakyala era galabirirwa ki bakyala. Nze mu prison akamalamu emyaka 26 sirabangayo oba okuwulira nti omukazi afunye olubuto ng'ali mu kkomera okuggyako nti abaana betulina mu makomera n'abakyala b'embuto betulina mu makomera bajja nazo
era bw'aba azze nalwo alina okukuuma olubuto lwe n'aluzaala. Bw'aba alina omwana etteeka likkiriza nti omukyala bw'aba alina omwana atanaweza mwaka gumu n'ekitundu nga mwamukutte bye mwamukwatidde temumuggyako omwana we kubanga omwana we aba akyayonka. Abo bwe tulinayo ki? Of course bangi ab'eddembe ly'omuntu bazze nga bakyogerako. Lwaki tetukkiriza abafumbo kubanga beggatta? Ekizibu nti palamenti yaffe nungi tenatukolera mateeka, naye ne bwe naagakola tukyayinamu obuzibu bungi kubanga n'abo abagezaako amawanga ag'enjawulo agagezezaako era si byangu kubanga ekisooka olina okusasula. Eri nga luugi ojja kugamba nti mukazi wange azze oba omwami wange azze tukole bye tukoze. Naawe ekikulu kiri nti abasibe 9 ku 10 bali mu kukomera kubanga tebasobola kufuna ssente ezibateeka zibatwala mu kkooti okweyimirira. Banaazijjawa ze banaasasulira obuyumba bwe baneesanyusizaamu. Kyekisooka. Kyakubiri, tulina emize gyaffe ng'Abannayuganda. Osanga waliwo abalina emikisa gyabwe. Omusajja ali omu naye bayambako basukamu abiri. Kati puroguramu kigyona ogenderako. Ekyo ekirala nti ebitundu 80 ku 10 eby'abakyala abali mu maka tebalina certificate za bufumbo ya concubines. Kati bw'onagamba nti bw'oba olina certificate gireete kinaaba kituyamba ki? Ebyembi nti ebitundu 7 ku 10 bavubuka abamu tebanawasa. Kati onakkiriza nti buli mukyala anajja batandikire okuso. Mulimu obusonga obuwera. Twakizuula nti wano abasibe bwe baba bayingira buli kubacekinga osanga balina endwadde z'ekikabu nyingi. Kakati bajja ne mubajanjaba. Kati kitegeeza bonna abakkiriza medical cost eba yengerawo waggulu. Ate n'ekirala nze ndowooza waliwo engeri gye kitaasa amaka. Kati bw'obeera omukyala wange n'ojja n'ondaba olwaleero ne twegatta ne wayitawo ennaku 2 n'ofunayo kozi bamuyita panado n'ayingira n'akufunyisa olubuto naye neewakana ntya nti oyo omwana gwe bazaala nga ndi mu kkomera si wange. So kiba kitegeeza nti oba olina okwekuuma ng'oliwo olibweri nga balali mu kkomera tuusa lwakomawo. Kituufu. Kati abaana abato ki ekibaleetera okugenda mu kkomera? Bawali abaana bato bana babeera nabo mu makomera. Yes, juveniles aba juveniles bali Ministry of Gender naye kanchogereko nti tulina ebibinja bibiri ate we naye ensobi yaffe ng'Abannayuganda waliwo kye tuyita juvenile delinquent and then juvenile offender. Waliwo abaana abato abeegatta n'abakulu ne bakola ebikolobero by'abakulu. Oli ng'agenda kukuyingirira mu nnyumba n'akwata akaana akataka emyaka 5 n'akayiisa mu ddirisa oba 10 emyaka 12 awo n'akayiisa mu ddirisa ne kaggula oluggi kati ne babakwata. Oyo bamuyita juvenile offender era atwalibwa mu kkomera. Naye eri abato atandikira mu remand home baba bamaze omusalira n'agenda zikampiringisa for rehabilitation. Naye twalina program eya betuyita juvenile delinquent. Oyina omwana oyina ssente omwana tayagala kusoma y'olubeera na bane kuba kulwana oba oluusi atandise ebiragalalagala ng'akyali muto. Kati n'oyo naye oba oyina omutwala. Naye mu butuufu juvenile delinquents tebandi bagase ne juvenile offenders. Naye mu system yaffe bonna babakwatirawo. Kati offenders ne bayigiriza delinquents era crime kyova olaba nti kyekimu ebifuweringa crimes mu ggwanga lyaffe. Then of course tulina this development mungi naye rural urban migration excitement ereeta abantu mu kibuga abatalina busobozi. Atuuka mu kibuga alina famire n'agiddukako oba atuuse mu kibuga asinkanye gwasinkanye basinkanye mu disco oli afunye olubuto tebamanyiganye. Kati nekireetera nti mulimu abaana ab'enjeera era ne bayindinga ku crimes. Of course ne domestic programs gye ziri bangi abaana bamaama baba bavudde mu maka bamaama abato ne babatulugu ne badduka. Abalala peer pressure ne bamanya nti ati oli yagenda mu kibuga era yavaayo muyimbi nange bwe ŋŋenda nja kweyiya bwetyo
ne babeera. So that's how a group of these young people ubayingirira mu mukono. Tweyanziza nnyo kutusomesa ebintu ebyo bibadde birungi nnyo nange mbadde namu bye sitategeera bulungi naye nkuguse naye nga tetunnakusiibula kaki akataleke kaako ketutakuwonyeeko naye bweba nga tekali ku bino bye tubaddeko. Abakyala nga bava mu makomera nze nandibadde nsaba naddala ng'eggwanga abalina obusobozi nti omukyala ono ng'ava mu kkomera yandibaddeeko omwasiriza amuyamba nga bwe ngugambye oluusi emisango gikwatagana n'egyafumbirwa kitegeeza tagenda kuddayo. Abasinga okimanyi nti mu kalca zaffe omuwala bw'aba avudde waka n'ekisenge bakikyusa n'ekitanda ne bakijjamu ne bagamba gwogenze ffe nti ziri wano ebisigadde tetwagala kumanya. Kati n'asigala mu bbanga wano kati avudde mu kkomera afiiriddwa ebbanga ddene amazeyo emyaka 10 talina waatandikira. So singa tulinayo ebibiina ebyakyannakyewa ebitaasaba n'abakyala oba ne gavumenti ne bagamba oke njize ekyalaani buli ekyalaani omuwolo gwe entandikwa afuneko engeri gyakola kijjatandikwa. Yes bangi baganyuddwamu nga bamaze okuba nti babangulwa era ne bagenda ne bapracticinga bye bakoze bye basomye naye abasinga balina obukugu naye tebalina busobozi. So n'ekirala ndowooza etteeka lyandibaddewo nti tukake bataata b'abaana okukyalira bamaama b'abaana mu makomera kubanga ono omukyala kubeera mu kkomera ng'ali lubuto ng'alina omwana we tekitegeeza osubireyo gwaki ogwanaggamba nti omwana afuuke waki wa gavumenti. Waliwo ndowooza n'ekirala kye tulina okukola tulina okuteekako puroguramu ezirondoola famire z'abasibe. Ono omusajja yabadde alabirira abaana ng'asasula school fees omusango gumuguddeko va ku gino egy'okutta oba egy'obubbi osanga n'omusango gwa ttaka n'omu ne bamusiba emyaka 15 famire eno esigaddewo. So tulina okuba nti tulondoola ne tumenya empenda ngeri ki famire zino ez'abasibe ziyambibwamu kulaba nti ate omu ogyeko omuntu omu ate n'oba nti abantu nga 10 bali affected ate kudda crimes era nze nsubira kyekimu ebituwongedde crime kuba nti egenda waggulu. Edda wali nga defilement yakajja ng'omwana ali omuvubuka ali mu siniya ya 3 omuwala ali mu siniya ya 2 omuwala afunye olubuto bonna bwebajje bagobye mu ssomero ono omuwala agenda kuzaala mwana tanaba kwetuuka kati eggwanga lifiirwa abantu abo 3 mulenzi ali mu kkomera omuwala ali waka talina kyakukola omwana azze talina taata we. Taata we ne bw'aba avudde mu kkomera tajja kwagala mwana ono kubanga yamusibisa. So kati n'olaba nti eggwanga lifiirwa abantu 3 tutunoonya bwaki bwenkana. So tulina okubanga era n'amateeka gaffe naddala mu abakulu dokita mwe mukwata ku nsonga zino munoonyereze research bw'ebeerawo nze nsuubira eggwanga lyaffe liyinza okukola decisions ezinatutaasa. Nange nasobola okuba nti mpandiika y'akatabo. Akatabo kano kigendererwa kya kuyamba bano naddala abaana abatakulidde mu mbeera ennungi baleme kuggwamu essuubi. Tusobola kuva woova nze saakulira mu bibuga saakulira mu famire engagga naye nsobodde kubanga nkolako kyenkola era nninya amadaala tuuka wenkoze eki weyentuuse. Okuwandiika akatabo kano era njagala okasome manye ojja kufuna munnawe byonoofunyemu byonoolisa abantu kubanga gwe kirungi puroguramu yo nungi etuukirira abantu bangi nebawa bingi ebyokuyiga ate kana akatabo kwogera ku bulamu bwange bwennyini nze kye nasalawo okuwandiika kyetutamanyi nti buli omu alina sitole ate etunda era buli akasomyeko ngamba eno sitole nungi nali sikisuubire n'akasente nako nenkafunamu kubanga nkatunda kano emitwalo 3 naye gwe kubanga oli musomesa ogenda kusomesa abantu yasanyusebo yazanya akatabo ka wow ngenda kasomako bambi we balinye okusharinga yo biography yo journey
tujja kusomako tulabe nga abantu baddamu essuubi baneete mwerabira okusubscribinga ku Dr. Hajat Kuthum Muzata official n'okulikinga n'okusharinga tubeere nga tutambuza ebintu bino ebirungi amagezi amalungi agatuweebwa emboozi ennungi ezibeera kuneeno banga abantu balina emboozi nnungi amagezi mangi omuntu ali eyo geetaaga okuwuliriza nabanga alina kyeyegattako tuyenzenye sebo commissioner ebigambo bibadde birungi nnyo bannanga batulaba eyo commissioner waffe alina ekigambo kyayogeddeko ekikulu ennyo nti abantu bano beetaaga okuyambibwako nga bavudde mu makomera ate si buli abeera mu kkomera nti ddala aba yazza omusango abamu basubwa nga teyazza musango ate oluusi newabeera mu kkomera bakyuka nabange yalina empisa embi ate kati akyusizza si babeera bazze muffe tubaanirize ate tuleme kubeera nga tubasosola tubagamba genda gwoli mubbi olina omutima omubi tubeere nga tubazza buzi bakyuse era bakyukire ddala sebo tweyanziza nnyo webale kujja n'otuwa obudde nola tujja kuddamu tukukyaze kubanga byo tebiggwayo era bannayuganda baagala bongera okuyiga n'okumanya tweyanza nnyo sebo tweyanzeeko